Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwe banyo kwanga mtu goberera. Muli mutya kansubye muli bulungi nyo. Rose Constructions ye kwata gana fe. Okubanya kutusa ko bina bina Rose Constructions ekola ku songa za kusimba. Kuziro musanvu munana munana. Chinana mu nya sanvu mwemu. Chenda mutano. Waluwa mwana yafunye obuzibu bambi yafudde omugenzi mbade nsaba tusoko tugereganya kwene Calvin Kayanja Calvin Kayanja so je bale kotata ndi bolonde so oli ku Ugandan Lifestyle soko obuze ku bantu bafe sanyo se okuba kumukutu guno okay we bali nyo mukuru waswa ne bokola nabo ku nsonga zino okay actually kan neba zina wala bi ba Ugandan Lifestyle mwe bali kola cha amani okay kakati mwami Calvin yeso ekikunkubiza simu eno waliwo story y'omwana agenda bye yeso oba ye Olivia maholo okay njagala otubulire ku mwana oyo omwana actually tunyonyole mu ko story yatambuja mauli le ganako nyo okay fena agakwozeza okay tuli munyeke tagambika omukyalo yasukka kukubanga abadde ngabula babana abalala bonna nti abadde mukwano sitegera bulungi so buli kyenjogera kyonna ku ye njogerera ddala ekintu ekituufu kye mbadde nfuna direct okuva ddi okuva eri ye ng'omuntu okay okiwulira bulungi omuntu gwe mbadde mmanyidde ebbanga eddene era olw'amawulire gano agatuuseewo nabirabye ku social media ningenda ku ttimu ye nga takyasobola kundiplayinga okiwulira bulungi naye byonna era bwe nabyetegereza nenzija n'entendereza okufa kutulira bulungi ti omuntu leero mulina mwogera naye tumanyiddi lwagenda kutulira bulungi naye nga mawulire katulese bubi sinze nzekka n'abantu abalala bangi era nkimanyi ne famire ye eri mu nyiike na buli omu yenna kuba abadde mukwano gw'abangi omuwala oyo abadde talina nnyo buzibu na muntu abadde talina njawukana mu byabufuzi abadde talina bintu byonna nga mbeera gw'olaba abantu bwe beesosola kuba nze mbadde mumanyi ng'omuntu nga twogerezeganya nga kisukka n'okuba nti bano nga bolaba nti azze ku lwa buzibu sisuubira nti abadde n'obuzibu bwonna sisuubira nti yali aŋŋambyeko kino neŋŋaana akitwala kimanyina bulungi nti nze nyamba bantu balina buzibu naye siyinza kugamba nti nalemereddwa okumuyamba kwe kutuuka ku mbeera eyo kakati omulabi wange wa Lifestyle yandiyagadde okumanya Maholo Olivia yaani briefly Maholo Olivia ku side yange abadde akolanga maid ng'akolera mu ggwanga lya Jordan okay okyoya bulungi abadde mukyala wa Moist okay era nga muno omusaayi gw'e Rwanda kyoya bulungi bino nabijjira ddala ku ye okay abadde mukyala ayinayo oko ku baana ekitamanyi bulungi muwendo okyoya bulungi era nga ayina ne famire kubanga emabegaka we yaŋŋambako n'okuleeta muganda we kyennaku wafiiridde nga nekyo sinakituukirira abadde amaze ebbanga ki e Jordan kati mu bumpimpi abadde abuzayo ennaku nnya akomewo ewaka netiketi abadde nayo mu ngalo soko kadde abadde abuzayo ennaku nnya akomewo ewaka netiketi ye yabadde nayo mu ngalo era nga tukisa omwana oyo yafudde bulwadde ki bosi bagamba nti bamusanze yafudde okay bagamba nti bwe yabadde mu nyumba ku lunaku olusi olukeesa olwokuna ku lunaku olukeesa olwokuna yayingira bulungi ngeri ennaku endala neyeebaka okyoya bulungi naye ku lwokutaano bagenda babataggulawo kwe kuyita abapoliisi babategeze ku nsonga era abapoliisi bwe bamenya oluggi ne bamusanga nga mufu naye ate kinewunyisa mu kino kuba ono omuntu ye muntu gwe mbadde njogera naye yaŋŋamba asula n'omukadde weewaawo nga nange nkyakola investigations zange kubanga ne bwe twayogeranga ku ssimu kusiga nga tayogera nnyo ddoboozi lye kuyitamu nga ŋŋamba nsula n'omuntu munju naye kati ate newuunya nti amawulire gano we gajjidde okugamba nti abadde asula yeka actually kyandeseemu okwewuunya kiyinza obutakkiririza direct mu ebyo bye boogera ku nsonga eno soko nindemu katono ogambye yes, abadde nga asula n'omukadde mu nyumba okusinza ku kyobadde omanyi
Yes, abate inga sura no mkande mnyumba. Chokate weyafiride. Weyafiride mnyumba na limu yeka. Omuntu wangezo kwa mkandifying game. Weyafiride, yabate mnyumba limu yeka. Yes, babosi bagamba. Mboku ripoti jibaka kula, gatu ugila nabo. Ok. Bagamba andi, bagendo, unako luke soru ukuna. Suwe hulunji. Inti, webagula o, bako mkona angatagula kwe kuita police. Ok. Polisi wa ya gula wani wa musanga nga ya fude. Uchoya bulunji. Yeah. Neyo no mundu gwemba denjo gila na yiku simu. Zekovanga sina vabweru nga duo gileze ganya. Nenga na idogozi tali yita mwenyo. Nga agamanti. Nsula no mundu. Umukadde mwenyomba. Kambu ze mkatono? Neseo. Edogozi le tono. Yoba, you are implying that I know mtu gwa wela na ye. Wasemba di okuli ulida. Okila na ye. Hey, ngatana nafa. Wewe nalinko mewe Uganda nile mnejinyo neyongila nemba nga staffu na nyo bunde kwa WhatsApp. Nenge wewe nalinko mewe nga tuu gira nyo. Ok. No mchano. Ok. Kakati, enteka teka zoku mleta zirizitia zoku mko miyao? Awe wao na kuataganye dane company ya mleta. Samurunji ya iti ya ilita mu company. Atene company newe la nunji jetuli. Company cheo. Jetusumiza. Ntibulichimucho nege nda chikolako kulaba ntumubili gugu kumeze wa weka. Toina buzibu na kunga mba company? Actually company tena ya gala nyo kujatu kujo gira manya. Okay. Nenga buwecha atu kutoburunji no kusuviza okula echo kulaba ntumubili gugu mao. At least nja kujo gira ange ganyo kula vya dino kula kunsongeno. Okay, kakati Calvin. Yeso. Atuweza nyo obakobo. Yeso. Tujja kuba tuongera okumanya updates omwala nga tusiddwa ano omugenzi. Eya, omwala nja kuba ngwa updates sidirwaja na bichi na yenga kiru na kano kankaiseo. Okay. Waliwo ofengafe. Tukiriza eranga tulowoza. Kuba omukyalo na abadde ayagala kudda waka era abadde ayagala kukola mirimu gyewero. Kya bulungi kiyoba kya abadde yakikowamu uko nenga bagosi be bamwagala nnyo. Iranga baagala asigale huko mulimu akoleje. Akoleje. So tuchano nyeleza mbeirachi. Unzongeno. Habana wafi baganda wafi. Bisele bisinga wawa wavayunga wala baagala. Nadali Jordan ne Oman. Waluwe bintu viva kolibwa vinji. Sina akalaba kesi ya mwalo mwa gwedaru. Nga vayo. Sina akalaba kesi ya mwano mwa agalo bubebwego na afa. Kusulia bulunji. Echitegeza. Sa wantu wano waliwe chichamu. Echitegeza there's a problem. Abane baba tusokubanga contract ziguwako. Yes, sir. Ngale tebagala batebwe. Tebagala batebwe bisere bisinga ba contract tebagala basa iningisa contract yowe mpaka ebisere bilala bana na Gary Jordan baba bavangiye miezi mingi nga boss tajja kugisa rusula okuleko kumukola ko katemba. Okay. Sina akalaba mwana omunga gwedalu, sina akalaba mwana omunga bamwefulira, sina akalaba mwana omunga afa. So tusaba government ya foku yingira mu nsonga eno ekole investigation kubanga yeli na capacity lwaki baganda bafe baba mazeko contracts bafa na bwe batyo bafa bagwe daru babuzibwawo ni mota damu kumuuliza ni bamusayiningisa contract olwe mpaka ni bamukozesa obuddu ebintu ebyo gyebiri okusobola bulungi kati n'abaana bennyini batandika n'obutoogera nti sigenda kudda kubanga bamanye bulabo bukiri bugamwala sigenda kudda botafuna buzibu bobo ino musala gomubanja ayagala kukozesa mpaka bakujja kama simu n'ebintu ebiri ng'ebyo bingi ekitegeeza nti abaana contract zaazi tezivugwa kenako zino kati basaze okusirika busirisi gamba bawalabu nti bagenda kudda ate ekyobulabe ennyo kubanga bugamba omuwalabu nti ngenda kudda nga ddala togenda kudda yagenda kulinyonga ateekemu ssente bwafunamu ekirowoozo nti togenda kudda mu mateeka asobola okukugana n'okola ng'ate mutuufu. Okay. Nulira. Na ye era tujja kusaba busabi Katonda. Kubanga mulimu ebintu kati nga bw'otunuulira Jordan tetulinayo embassy tetulinayo bwe tuddukira ku nsonga zonna. So tujja kusaba gavumenti etuyamba at least tutereyo embassy etutereyo muna Uganda wayinza okunywa ku mazzi nga biganya. Baana baffe gye bali baganda baffe gye bali. Kati kino kyatuuse ku waffe wennyini bwe tukola ki? Bwe tumanyi. Kubanga sisuubira nti omwana oyo bwe yandinga nti nina obuzibu bwe buti nandibadde ngaana okumuyamba nga bwe nnaku mbadde nkola ki? Okay. Njogera naye. Osobola bulungi.
singa byabadde bituuse ku mulala ndige nti kituukawo naye kati ojja genda okunoonyeza ku nsonga eno ng'omuntu ono abadde abanjayo n'emyezi okay so ya ngakuba tetwagala kifula issue nga tetunafuna evidence ku yo okyo akiwulira naye nga waswanze neetegeso okubuulira ku buli kimu ku nsonga eno kubanga ono ye muntu gwe mbadde manyi jaba sinakola posti yonna sinayogera nsonga yonna njagala ndete evidence ku nsonga eno era mpe ekigambo kyange kisembayo Calvin neyanzizanyo njakufuna ku lwokusatu yes, tuongere okumanya updates zinaziriwo neyanzizanyo sir kale tuyanze sir naye nga kitalo nnyo kitalo ddala ntuusa okusaasira kwange eri famire mikwano n'ab'enganda fenna tuli wamu mu kunyolwa naye katukole buli kimu kyonna tulabe nti omubiri gukomezebwawo Uganda tugende tuziike munnaffe okay kale sir kale oyo mukulu gwe mulidde abadde Calvin Kayanja tuyanza nyaka dekotwadde mukama akuumuze mirembe mukyala Olivia enyasira bidemo eryo kubi mukyala Olivia maholo yes yoyo kisoo kunoonyisa mu story eno okufa kyandibadde nomo naye enfa gye yafuddemu mpuliddemu nga banga Calvin agamba ndiyo mchalo na badda asula no mukadde munju mu room ye na ye uyatukide okufa nga mu room kiraga to mukadde kola ki talim awalo question mark nene lwachi omukadde mu room tiyabadde mu mono nga agenda kufa ekyo kimu ekyo kubiri kyempulideko nti abadde agwa tiketi nyonyi nga sigaze nako zitasuka nya okubanga de Uganda now bebuza you know babosi wa gamati basanza afudde you know ninge bwe nakubirizo ko almost kusatu abenga landinga wano then na finalizing agreement it's common buli obango yagala kuva ebwero kudano ngabala bote bagalode abana batusibwako obuzibu abamba soliwe dalu bakolebwa ke bikolobero you know kati yembere chali ne kale katumulinde olwo kusatu ekikulisha bena tusabe sala anti company ya mtwala ebade kutte bulungi nga Calvin wagambye to make sure anti omulambo gukomezebwa wano gutaka ate guzikibwe which is very good keep that spirit up yona company yona tube bazizza nnyo olwokuba nti musobola okubanga mukola butaweerwa okuzza omulambo gwa munnaffe oyo Olivia Maholo kale akitalo nnyo naye tetugwa musuubi mikwano gyaffe mwenna bahasla buli abanyi nti ononya akasente okanonyeza mbugu byobere ogwanga twali kyakola tugume bugumi tuongere tukole ate ebintu bitambule nga biri fine ndoza tujja nga tubasabire ne government yongere kyusemu mbuli de konti egwange damba Uganda tetuna embassy mu Jordan naye nga tulina abaana basuka mitwalo ejiri mitwalo ne mitwalo gy'abaana bali mukola but temwina ya the consulate ya the which kind of hell is this egwange damba mukiriza mti abano gende okolera mu nsendera nga temwina ayo representative yena kitegeza abana bano bali okubwa katonda na kubwa because ensi gyo okolagana yo gyo tukano kwango exporting labor oyino kubanga oyino consulate oba kale ngo inayo you know bajita bajya embassy okubanga abana basofuna obutukiriro kali bana abana you know okumule situinga ngo li Uganda oli situinga omwana ali Jordan oba Oman you know a process impamvu nyo ono connecting otya nense yo ngato inayo embassy abana kubatukira kino kintu kibinyo buno bulaga jya vuba kikecha waguru tembukiriza nnc abana bali nc ya Jordan habaringa abana banji nyo banji abali so government mutubelele mu ndoza mutubelele mu nyo muleme kulya buli sente za femu tyo miyamba abana nsi mutekeyo consulate oba embassy abana afima banyita abana mitwale bili abali mu Jordan bachikirirwa because banji nyo sa full community in Jordan zenjoga na nyina kusimu kuno nyina ka bana nga bitano bali Jordan be communicating nabo na bali Oman kale bafuna obuzi bayambi bwa batya bali nokuba one emergency etandikirwa ko nti banange omwala bwantu sisako obulabi kasoke zirukire ku embassy ne kale wana connecting na bali Uganda mumugenda kusanga mulabo okitegera